social media omanyi si buli ife nga bakiza ba Bible. Bible yetugamba Yesu yagamba bayigiza nti si buli anapita mukama wange tinamukkiriza. Waliyo abantu abefulwa nti balumirwa nnyo kati nga bannamawulire oba abantu abamu balina social media platforms. Yefula nti agabayo updates ku muntu ayagala obbalaga nti amulume naye nga aba ayaga mawulire. So omuntu yenna ayagaliza pasega sikiwa nti wandimubise nti afudde nga tonafuna confirmation. So singa mbadde nvuddeyo ne mbaga nti pasega afudde then nomubika is fine. Naye mba sinabagambako nti afudde gwe n'ovaayo n'omubika kiba tekiba kintu kirungi nnyo. Era kyenyinza obbagamba bwemu ku buyambi bw'ensabi nti bannyambe kuba emikutu gyabwe gigobererwa balekera opositinga ebintu bye batalinaako ku bujulizi. Era nja kuba musanyufu nnyo. Era nsaba Katonda bawa omukisa bwe banaabakoze ekyo.